so difficult? What is... It's only one vehicle parking inside there. Not mayor, we are not embarrassing you, but just a group that... This is a government vehicle, by the way. Yeah, it's okay, and we are keeping it. We are going to keep it. Are you going to be fun? It is the final channel B in the no. Ngolunaku olwa lero ngaira bwakedde. Nako radio bwazibye tukugamba ntino esawa yonna. Honorable Ssewanyana ne Ssegirinya bagenda kugasimbagana ne police mu koti ku nsonga z'ebijambia. Olwa lero ngira bwe kyabadde kisubirwa olunaku radio nti abakulu bano batwalibwa kitalya. Olw'ensonga yabakugulako omusango gw'obutemu ebiseera ebisinga bagukusomera tosaba wadde okweyimirira wadde ki. Omwezi ogw'omunaana omwaka guno mu kyalo kye bayita Settaala batemula abantu basatu era mu kikukiro kye kimu ne bagezaako okutemula omuntu omulala. Amannya bagatuwadde mu charge sheet mwegali tukalina mu records na irwa kuba kati obudde bugenze naye nga amannya bagataddewo tinga 23 omwezi ogw'omunaana mu kiro ekyo kyakeesa kwolu tumaliriza batta abantu basatu era buli kimu eyoze count buli omuntu gwe bagamba gwe yatta bagitaddeko nga count nti watagundi eyo count emu watono count bbiri watono count satu eyokuna attempted murder nti bagezaako okutta omuntu n'ebijambiya ne batamutta so gyegyo emisango gye babaguddeko ati oluvannyuma ennyo batuwadde police bond okudde enkya 6:00 bwetyo bitemeredde babasibye Enaku ezisoba mu 15 ze babasindise naye nga 15 Sebutemba bagenda kuba bakomawo mu kkooti babasomere era omusango nga ne police bweyongera okuleeta obujulizi ku nsonga zino ez'ebijambiya Enaku olwaleero werutyo werubadde era mawulire gegamu olunaku olwaleero Ssegirinya awangudde omusango gwe guno ogwene Kampala ogw'ebyensoma kidandala omusango bagugobye okujjako nga anajulira naye nga ebyokusoma bya Ssegirinya awo ayiseewo ate kasita bagugoba kitegeeza tajja kuva mu paalamenti ne waba talina mpapula kubanga ebbanga ly'okuloopa liba liweddeko awo Ssegirinya aba asambira mabega nga jjanzi ndowooza kankuwe ku mbeera nga bwebadde e Masaka owulire ebintu bino nga bwebadde. Ala nangi, simanyina kumanya banange. Simanyina kumanya. Simanyina. Nyongera kujukiza anti nno amalwe gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo kube bifananyi wano mu Uganda. Wamu ne Cake Garden Grove College esomere lyo mulembe era nga tutambudde wamu ne banaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Banono nga we bakafulu we bituuka ku byettaka, we bituuka ku byennyumba, we bituuka ku bintu ebyokwekulaakulanya kangambe real estate kwatagana ne Home Connect Properties Uganda Limited bajja kuba basobola okufunira ettaka lyonna lye weetaaga Kampala Metropolitan Area kitegeeza ki Wakiso, Mukono, Kakiri, ebifo ebityo ebyetolodde Gayaz, ebyetolodde Kampala oba osobola okufunawo poloti, oba osobola okufunawo ennyumba, oba osobola okufunawo ekintu kyonna ekisobola okuyamba okwekulaakulanya mu ngeri emu oba endala we tujja mu real estate business. Home Connect Properties Uganda Limited. Enamba z'essimu oziraba ku fulaya bakubireko oba ogende ku kitebe kyabwe wano ku Mabirizi Kampala Road wamu ne Nansana ku Opportunity Bank Building Bastow awo obuuze Home Connect Properties Uganda Limited oba ng'osobola okubeera ng'okwatagana ne bannaffe abo ng'ofuna ebintu ebyokwekulaakulanya mu ngeri y'okuzimba n'ettaka. Nyongera okujjukiza nti gwali ebweru osobola okusindika omuntu wona akusiimira kasita obeerako n'ekitundu ky'essente eya property gy'oyagala n'obeera nga osobola okukifuna kangambe poloti ya 1,000,000 obeera ne 3 kitundu ozibawa n'otandika osasula empola mpola paka wona ogimalayo.
It is the final channel. Sijja kusuka wano naku olwaleero naye nga yeye mbeera eya Ssegirinya ne Alan Ssewanyana beetaaga essaala naye era katusabe poliisi ereete obujulizi ereete amazima ge gasinga obukulu mu bintu bino ebyebijambiya because abantu baffe bafiiriddwa nnyo abantu baabwe embeera eno ebaawo nedda abantu baffe bafa mu ngeri emu oba endala twetaagira ddala okumanya kiki ekitta abantu baffe ani ali emabega w'ebijambiya bino era ani atuma abantu bano embeera ya bijambiya kati ne wano e Kampala byatuuka mwalaba ka video ke nabawaawo nga bali nansana ne Kampala byatuuka so tuli ba mukisa nti poliisi tenaddayo kulagamba nti no waliwo atemeddwa ebijambiya katusuubire nti babitudde ku nfeete tusaba ku mulundi guno bireme kuddamu. It is the final channel B in the know. I'm out for now. Recording the statements biri. Basuze emwe general statement ya baddemu aba detectives musanvu nga bakuliddwa taremwa ne babuuza ebibuuzo bingi ku nsonga z'ebijambiya wano n'okubagamba nti baalina meetings n'abantu abamu mu bifo eby'enjawulo e Kampala waliwo gye bayise Happy Boys e Namasuba nti baalinayo meetings nti kalenda rest house e Kampala then n'endala eyakayanja rest house ng'eri Kabaka ku nyanja ya Kabaka emabega wa popopo nti baalina meetings n'abantu ab'enjawulo abakwatibwa nga bavunaanibwa emisango gino egy'okutta abantu okutema ebijambiya estatement bwe yamaze okukolebwa tetubanyonnyola buli kimu nti tebabimanyiiko tebalina musango ate nebagenda meeting oluvannyuma ne bajja ne bakola gye bayita charge and caution statement eyasoose yabadde plain statement oluvannyuma ennyo ne bagamba nti bazze kukola gye bayita charge and caution statement. Naye ebijambiya bino tebitandise mu 2021. Ebijambiya byatandika eyo mu 2015, 2016. Bize bibeerawo nga bibyeddamu. Era n'ebiseera ebyo baagamba byali byabannabyabufuzi. Ebiseera ebyo balina omuntu gwe baagamba ng'oba kebbi. Oba baali bategeeza beesige oba ani ku bijambiya ebyo. Kati nno Alan Ssewanyana ne Ssegirinya ebijambiya nja kulabako omuntu mu kkooti nga nnyonnyola ebijambiya ebyo kubanga kintu ky'ebijambiya nakugamba kintu kizibu nnyo. Ssegirinya yakaaba. Ssegirinya leero bamukoze batya? Bakozeko statement ne babata? Bakyali Masaka? Alan Ssewanyana embeera ekyali awo etyo beetaaga essaala ez'enjawulo ku bijambiya bino naye zinsigala nkugamba amazima amatuufu gaveeyo tumanye ebijambiya bino biri ku sitoole ki. Bobi Wine yavaayo n'ateekayo ku mukutu gwe n'agamba ebijambiya bino bagenda bisi bakuba opozishoni mwegendereze nnyo. Bobi Wine yateekayo statement eyo. Mujjukira ebijambiya bibaddewo ebijambiya mu Uganda muno bibaddemu guno sige mawulire agasoose ag'ebijambiya ne batugamba baakwata ababitema ne baddamu. Newe twagenderawo mu kulonda abakyala byennansa n'ebyo biki byonna security nejja neekwata bibeera bivaawo ne byeddamu kandi ebijambiya beera si nyangu kankuba omukulu enanga omwogezi wa poliisi ng'annyonnyola ku bijambiya bino bannabyabufuzi babiri nga mwe muli Honorable Ssewanyana ne Honorable Ssegirinya okweyanjula ku kitebe ekikulu ekya CID headquarters okutuwa statement. Statement yeno eraga nga bwe balina bo okusobola okutunnyonnyola ku ebyo bye twakazuula ebiraga nti balina akakwate ku bikolwa bino eby'ekijambiya mu bitundu bino ebibiri nga bwe twabanyonnyodde statement za bano mu 2023 abaakakwatibwa balaga bulungi nnyo engeri gye baabawandiisaamu ne balaga bulungi nnyo olukuŋŋaana olwaliwo mu kitundu ky'Endeeba balyoke babawe ebiragiro bye balina okukozesa n'okulondoola bannamukadde n'abo
bwabasanze aba abatambula abatambula kinnoomu naye nga mu bano balaga nti baali babasuubiza essente n'ebyobugagga naye nga buli kye baali bakola kyali wansi w'obukulembeze bw'abaho ne mu bano ababiri. So to oluvannyuma lw'okufuna statement zaabwe tujja kusobola okulaba kiki ekinadda awo we tuli ku nsonga z'ebijambiya fe tulinze kulaba kinaggwerawa kinaggwerawa eky'ebijambiya bino ng'olaba eky'ebijambiya kiggwerawa ma sitole waliwo sitole gy'okola n'ogamba naye kati eno ngikole ntya njogere ntya ye njiyise ntya Ssegirinya sajja abadde ayirawo abantu omubiri kawempe ebiki Ssegirinya ye agamba abamuvuganya mu by'okumujja mu palamenti be bamuziye emabega be bakoze bino ebintu webiti alani Ssewanyana abadde quiet nnyo simanyi engeri gye yazzeemu naye poliisi nga weeriwo okunoonyereza katulinde poliisi eneereeta amazima era ndowooza ekikulu ky'abannayuganda kye beetaaga ge mazima kuba abantu abo baafiirwa obulamu bwabwe beetaaga okunnyonnyolwa.